abakyala bakimanye nti enjawulo weeri. Era gwe buli w'otuula nga wali mukyala munno togambanga nti mmwe bamu, nedda mukwano, si mmwe bamu, muba n'enjawulo. Oyo gw'olinaanya alina kyakusinga okuviira ddala mu nkula yo wenna, okuviira ddala wansi mu mukwano akeedi n'enkola ye ey'ebintu, enjawulo weeri. Tolaba nti oluusi n'omuzimu bwe guba gubalinnye guno gwakaseeko nga muli mu kuzannya. Tolaba nti oluusi abamu bw'aba nga kale baamukutte bulungi n'agira, buli omu ayina enkaaba eyiye, buli omu ayina engeri gy'ayimbamu gy'akubamu enduulu. Okitegeera omulala naawe n'abuggula nga kibe n'ogamba ono naleese kibe oba aliko ebyekika byonna. Kati oba onoogyangu n'olaga oguma ng'omusajja, oguma nga musajja kubanga omuntu ayinza okuboggolanga ekibe naawe n'okiggyamu enjawulo nuga kikiki kumba anyumirwa. Naye ate bw'ogenda omubuuza ng'amaliriza tayinza kukubuulira ddala nkaaba y'entuufu. Teri mukazi amanyi nkaaba y'entuufu, taliiyo. Kojja nze yange njimanyi. Tosobola gimanya kati awo gw'owa ebintu oba omulimba bulimbi ate nga nnimba ki? Togendako lubaale. Omuzimu guli ogwakaseegu gukuli nnyo omuntu akutuusa watuufu oba tokyategeera. Eri abalala bakubeera kwegamba ogwo omuzimu ogwo gwakaseegu bwe guba gwalinnye omuntu buli muntu gumukaabya gumukola bibye nga bw'olaba omuntu nga yalinnyeko lubaali ne bamuwa ekidomola ky'omwenge oba bibiri ebidomola bisatu n'abinywa n'abimalawo naye ate bw'amuvaako tayinza kunywa yadde ttampeke ssatu. Kojja kambuuzeemu, nammwe abasajja mulinnyibwako ogwo omuzimu gwa kaseegu? Of course omuntu bw'obanga gwe wakutteko naye ategeera kyakola nga n'ebirungo mu ebiri byonna, of course naawe olina w'otuuka nga tokyategeera, naye ate ffe tetuggwamu nnyo okutegeerangamu. Olimba. Ozingaseko oli teyakutte bulungi omukazi ng'omukutte bulungi n'omulinnyisa omuzimu ogwo gwa kaseegu. Nammwe abasajja muggwaamu nnyo. Abatategeera n'akuba enduulu kati ajjukira bujjukizi luvannyuma ng'ew'omutamiivu bwe yabadde. Agaha, nzijjukira mu bbaala navumye mukwano gwange nina ne bye nayonoonye naye oba kiki kyavudde ku ki? Kati n'omukyala bw'amala nga ddala obadde wamukutte bulungi ne bimulinnya bwe bimuvaako abuuza, newaye sireekaanye. Kati gwe aba ategeera oba obuuza ki? Sireekaanye tebampulidde olowooza. Bannanga abantu bandi banga bampulidde tya atoleekaanye. Mbadde mmanyi ndeekaanye naye ng'ekyamazima oleekaanye. Okitegeera? Naye ng'ekyamazima oleekaanye. Kati omuntu ky'alina okusooka okukola kwe kukwata obulungi ng'era bulaba abasamize ffenna twali tusamiddeko. Omuntu baba baagala lubaala mulinnye bamutandika mpolampola ne batandika n'obuyimba mpolampola naye naawe omuntu ogwo omwami bw'oba n'omulinnyisa omuzimu ogwo ne gumulinnya bulungi mutandike mpolampola process by process ng'era omukyalo oli bwe yagamba. Kyovula nti omukyalo oli yadde baali bafunye obutakkaanya yafuna ate obuzibu obw'okwogera ebyaliyo n'agambye omusajja oyo mukugu naye ate ng'omuntu gw'ayogerako ffenna tukimanyi bulungi nti abadde ku leediyo ez'enjawulo ng'abuulirira ku by'omukwano ekitegeeza ddala muki mukugu. Era omwana yagamba nti anna ekikulu yankwatanga process by process mukugu ng'owulira obukugu bw'oli abuggumiza okitegeera. Omuntu wongo onoomukwasaganya obulungi laganga okwata mpola tetwala obudde omusitadinga olabe ebirowoozo bye gye biri. Abamu bagenda ne babatwala eri bamunyiziza dda bwe kituuka nga kuba n'abaazi bizinensi. Bizinensi zaamutawaanyizza obwedda ali mu kibuga yeewuba eno n'eri naye olw'okuba yoono omukulu mukama wa musabye amugamba nze njagala kino yalooza nti ajja kutandika butandisi. Olw'okuba amaze ebbanga ng'akuleebeeta omukaabi omuzze eno n'eri agamba leero ka ŋŋende nkimale tomanyi ayinza okwekubirawo naye nga emirundi egisinga munno bw'aba asazeewo kuwakkiriza tya eno gy'atadde ku dayiningi yange teri ajja gikwatako teri kikupapya yakwata mpola process by process. Waliwo agamba mbu ye abatasobola kugumiikiriza nga lwaki anti era ebivaamu oluusi byebyo era emirundi egisinga tekinyuma nnyo abasajja bangi bagamba nti bagenda ne bakomplaininga ku bakyala nti ewe nnabukalu talina yadde ganaagatereeza ekkubo okitegeera agagaseerera naye nga kiva ku nkwata ya kintu.
Ensibambi edibya mutere.